Ngo Buganda ne Uganda nejaguza amazaliwa ga Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi II agwa mulundi ogwenkaga mu 8 kwetedde ebimu kubibala ebivudde mu kujaguza kwa mazaliwa g'empalapwa nga yakajja atuzibwe kuna mulondo y'abajjajjabe mu myaka gy'ekyenda gavumenti yavaayo enteekateeka y'okugema polio abantu baali tebajjumbidde wabula bwe yakuba mulanga gwawulirwa mangu era polio n'atulibwa ku mfete mu myaka esatu egyasooka ng'asimye misinde judikibwe omulamwa gwali gwa kulwanyisa kirwadde kya fistula era kino kyalwanyisibwa n'okusosola abakyala abaali balina ekirwadde ne kukoma olw'ekiragiro ky'empologoma emyaka esatu egyaddako essira yaliteeka okulwanyisa kirwadde kya nalubiri ekyali kikudde jembe mu bantu be era we twogerera obwerewe buli bwe yasimibwa okukwata omumuli mu kulwanyisa mukenenya mu nsi yonna mu kiseera kino yava ku bitundu 7 ekidda ku bitundu 5 era azza awewe birabo ebyenjawulo okumusiimula enteekateeka mu kulwanirira abantu be okulwanyisa ebbula ly'omusaayi mu ggwanga bene ajja kusigala mu byafaayo okukumaakuma abantu be ogaba omusaayi ogutaaliwo bw'otuuka ku kisaawe ky'ebyenjigiriza abakirimu bagamba nti Masomoji baamufunanga kirabo Kabaka ayambye nnyo Obuganda ne Uganda okutwaliza wamu mu bifo by'enjigiriza kubanga okuva gyenya ku namulondo y'abajjajjaabwe yatandikawo amasomero ag'enjawulo okubeera mu primary paka ku university tulina zi primary ezo muzima eza Nabagereka tulinayo secondary nayo gye ziri Lubiri High ni byo namba manyi institutions gye ziri Buganda Law Institute university we ziri Mutesa Law University so bingi nnyo byakoze era abaana banye basomedde mu mikono gye ate takuma okuteeka butesi masomero wabula ne scholarship adazwa in form of bursary awaidde abaana bangi nnyo so manyi Uganda yonna emwenyumirizaamu kubanga bwebaga babasalize tasosola nti Muganda oba si Muganda bangi bazisomeddeko naye Ssaabasajja yateekawo bursary scheme eri buli muntu asobola ate n'etambula okuviira ddala wansi ku byalo nejja kumiruka ng'abaami bajja bagijjuza paka mu masomero gaffe ate n'ateekawo n'enkola ekolagana n'amasomero amalala n'agatali aguge nnyini gaawumyemu omutwe okulaba nti tusigala nga tuwaayo basale ku baana abanafu kumpi buli ssomero lyonna wano mu Buganda olisangamu basale ya Ssaabasajja Kabaka mu kaweefube okusomesa abaana b'eggwanga nnyinimu era yasiima masomero mbeeremu ebibiina ebiyamba okugatta abavubuka n'okubayigiriza ennono nga nkoba za mbogo n'ebirala bw'otunuulira ebibiina ebiri mu masomero gaffe eby'enjawulo omuli nkoba za mbogo omuli ebibiina by'olulimi Oluganda n'ebirala ekisooka biyigiriza abaana ennono mu nsi yonna omuntu akyawa ennono ye aba yeekyayi kubanga olaba ne Yesu Kristu bwe yatuuka ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda bya Katonda ate era naye nakkiriza okugoberera ennono y'ekitundu mwava era ebibiina bino bituyambyeko nnyo okutumbula olulimi olwo kubanga ate tukimanyi bulungi teri mwana asobola kukola bulungi nga tamanyi lulimi lunnansangwa naye ate mu byenjigiriza waliwo ekintu ekyongedde okujjayo ekifaananyi ky'omuvubuka ow'omulembe ate era nekijjayo eky'omuvubuka anaabeera omukulembeze si nsonga oba mu maka ge oba mu kitundu kye oba eri eggwanga lye nkoba za mbogo kye kimu ku ebyo bye tutasobola kwerabira okwogerako kino kireese ettutumu lingi era abantu abangi be tusinze okulaba abagasa abatugasa mu Buganda n'abagasa abantu baabwe be bantu abayise mu nkoba za mbogo bano kati baagala olunaku Ssekabaka Muteesa olw'olubereberye ndeyawandiikira abaminsani okujja kuno batandike okusomesa tutandike okuzibwa olw'ebyenjigiriza mu ggwanga yo mu Lubiri Emmengo kibadde kijjobi empologoma erabiseeko eri Obuganda okujaguza amazaalibwa nga beetegekera emisinde mu bunabyalo kigenda okubaawo ku ssabbiiti eno gwe lunaesakiddwa Paul Mugaba ne Haruna Lwangula ku lw'amasokulu.